Madri, my sister, long time. Bernard, obaye owasiyewo bwabanga yegwembulira kunti kale mukama yeebazibwa Sister Madri nakyambadde bwabanga yegwe bambibuulira for long time. Baniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Erinnya lya Yesu Kristo lyebazibwe. Waawo sisita nakyambadde omwaka teguweze oba emyaka ebiri awayudonaake wakiri mpeerezaayo kahayi mu inbox yange. Nsanyusa okukulaba mukwano long time. Mwala wa Bahati bulinaku akumbuuza agamba mama nakyambadde yawulirawa. Nja mugamba nakulabyeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu naye nga mwena mbaagala nnyo nsanyusa okubalaba n'okubawulizaako. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda balamusizaako namwena mu linnya lya Mukama waffe Yesu n'embaliriza mu saaviisi yaffe y'olunaku olwaleero olwa Monday. I'm fine, I've been missing, really we miss you for this Church of Mary Church. Kansubira ogenda kukomawo sikyo? Mukama tumwebaza. Oba oli Kyadondo, oba okyaliyo naye nga byonna Mukama bulimusitima. Banairwa kwansanzeeko ono sisita wange n'ensooka okugenda ate ndabye ne sisita wange nakyala n'abakyala w'ekigunga nga nsanyusa okubalaba. I'm blessed to have you sisters. Bananga amanya bampitasikira. Nkyawuse nnyo kubanga ndabyeko sisita wange nakyambadde bwe mmaze ebbanga eddene nga siwuliza ewe. Kyambadde nsanyuka ennyo naye nga Mukama yeebazibwe. Baniriza nnyo mu saaviisi yaffe y'olunaku olwa Monday nga bulijjo. Nze mbeerawo Katonda mwebaza kubanga akyampadde ekisa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tugenda kubaako ebigambo bye tusharinga ku speed kubanga obudde butuyiseeko mu nsaasire. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye ku lw'ekisa kya Katonda obeereko omuntu gw'oyaniriza, beerako omuntu gw'osindikira ka message omugamba oli omukyala agamba nti mujje tukowoole ndi Abu Dhabi mukwano ebale kukola
oli omukyala agamba nti nno mujje tukole mujje tusabe tukowole eggulu atuuse kwali ku layini jangu tusabe mu linnya lya Yesu. Bw'abanga Yesu mukama waffe yasaba ffe baani abatagenda kusaba. Bayibuli egamba bwe tusaba awulira ate era n'ateeka mu nkola ebyo tusabye mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Topiki yaffe olunaku olwaleero bassebo ne bannyabo tugenda kusharinga ku kigambo ekigamba nti we should always renew our minds. We should always renew our minds. Kigazigazimu Katonda aweebwe nnyo ekitiibwa katukkirize omwoyo omutukuvu atuvuge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tusabeko. Taata tukwebaza olw'ekisa kyo olw'obukulu bwo olw'amaanyi go n'olw'okwagala kwo okungi Mukama. Weebale nate olw'akawungeezi ka leero olunaku olumupya Mukama lw'otusobozesezza okulutuukako. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza Katonda w'aba Katonda era omuyinza wa byonna mu linnya lya Yesu. Nkwebaza ku lw'abaganda bange abali ku layini ate n'abagenda okujja oluvannyuma. Kwebaza ku lw'obulamu bwabwe, famire zaabwe, emirimu gyabwe. Weebale Mukama olw'entalo nnyingi z'oluwanye mu bulamu bwaffe ze tutamanyi n'ezo ze tumanyi Mukama. Obadde mwesigwa ne watabadde beesigwa. Ekitiibwa n'ettendo Mukama tubikuddiza mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata omuyinza bya bonna nga tugenda okujja gy'oli tusaasire wonna we tusobezza wonna we tutatambudde bulungi mu birowoozo mu bikolwa wonna taata tusaasire tunaaze n'omusaayi gwo tuddemu okusandira mu maaso go mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama nkwebaza kubanga bwe tusaba owulira ate era bwe twenenya otusaasira n'obutuukirivu bwaffe n'otaddamu kubujjukira nate. Omwoyo wa Mukama tukwaniriza jangu oyogere eri obulamu bwaffe jangu otukulembere byonna mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abatukuvu ffenna ne tugamba nti amiina. Mukama yeebazibwe. Abali ku layini mujja kunsaasira tugendere wano abasigadde bajja kutusangayo. Basebo ne bannyabo, we should always renew our minds. Mukama yeebazibwe. Tugenda kusharinga ebyawandiikibwa bibiri mu ngero 23 olunyiriri lwa 7. Alina Bayibuli ogisembeze kumpi tutambulire wamu mu linnya lya Yesu. Bayibuli egamba nti for as he thinks is in his heart, so he is. As he thinks in his heart, so he is. Katusooke tukwateko wano kapaati akasooka kubanga kyekinyusi kyaffe. Mukama yeebazibwe. Omuntu nga bw'alowooza era bw'abeera. Mukama yeebazibwe. Tosobola endabikaayo obulamu bwo ebikolwa byo tebisobola kwawukana n'ebyo by'olowooza. Nga bw'olowooza era bw'otyo bw'obeera. Mukama yeebazibwe. Kyabuvunaanyizibwa nnyo bassebo ne bannyabo. Newankubadde nga ku makya ebintu tebyagenze bulungi, newankubadde ng'eggulo waliwo ekyakutomedde, olunaku oluddako oba essaawa eziddako weemanyiize okurenewinga your mind. Mukama yeebazibwe. Kikuleetera obutadwelinga oba ekintu kyabadde kya bulumi. Buli renewinga your mind kikuleetera obutadwelinga in that pain. Mukama yeebazibwe. Bw'obanga abadde okoze ensobi oba wasesetuse mu kubeerawo kwa Katonda n'ogenda ne weenenya, don't dwell in that guilt. Kasita ogende wa maaso ga Katonda n'omugamba taata nsaasira. Please move on. Mukama yeebazibwe. Buli renewinga your mind kikuleetera okulaba obulungi bwa Katonda nga bwe tugenda okulaba mu Romans 12 olunyiriri olw'okubiri. Always renew your mind. Ekyakutuuseko kiyinza okuba nga kinene, kiyinza okuba nga kyakukosezza, naye oluvannyuma lwaki okubeerawo kkiriza nti kyabaddewo. Renew your mind. Kubanga ekyo ky'olowooza
bwona adwelingamu ekyo nti oba nakoze ekibi nayonoonye nayenze nakumpanyiza n'osigala ng'okirowoozaako era ojja kusigala ng'okirimu ogenda kusigala ebbanga lyonna nga you feeling guilty naye nga ye Katonda yakusonyiwadde era yabivaako kubanga teri kye tukola kisurprise nga Katonda. Mukama yeebazibwe. Tewali kibi kyokola Katonda n'abeera surprised. Gwe bwe weenenya n'ogamba Mukama nsaasira awovaawo renew your mind okitegerere ddala nti Katonda akusonyiye move on. After any incident mu bulamu bwo always renew your mind. Stop dwelling in one place n'obeera awo ng'amazzi agatatambula. Mukama yeebazibwe kubanga ekyo ky'olowooza okusinziira ku ngero 23 olunyiriri olw'omusanvu era ekyo ky'obeera era ky'ojja okufuuka. Mukama yeebazibwe. Wayonoonye wayenze bw'osigala ng'okirowoozaako era bannange nayenze era ekyo ky'ojja okubeera. Mukama yeebazibwe kubanga ekyo ky'olowooza. Mukama yeebazibwe. Bwe kibanga ekyakutuuseeko kyabadde ekya bulumi, please renew your mind. Okkirize nti kyabaddewo naye tewali mbeera ya lubeerera. Don't dwell in that pain. Mukama yeebazibwe. Always renew your mind. Omanye nti bino byabaddewo naye ate ebintu bisobola okukyuka. Mukama yeebazibwe. Waliwo abantu betubeera nabo n'omukansolinga naye ng'obulumi bw'alina yabufunanga wa myaka 5. Lwaki akyabulina? Because abadde akyabirowoozaako ng'era byali olw'okuba nti byali era byebyo. Waliwo omuntu gw'osanga ng'alina obusungu bungi nnyo naye ng'ekimusibiddeko obusungu senga yamusobya yamukola ekibi ng'alina emyaka 5 n'omusanga ng'alina emyaka 3 naye ng'akyalina obusungu obwo. Lwaki? Kubanga ekyo kyalowooza era n'ebikolwa bye bibeera bya busungu. Mukama yeebazibwe. Abantu abamulaba n'asalako omuntu omutwe bibeera birowoozo bye. Ye ng'alowooza ye alowooza buli lwatta olwaba akola revenge. Mukama yeebazibwe. Like aba awulira bulungi. Mukama yeebazibwe. Naye ng'ekibireeta ebyo byonna kudwelinga oba kubeera in one position oba in one place. Always renew your mind. Buli lunaku sinsonga eba embeera ekubaddeko efaanana etya, sinsonga ekibaddewo kifaanana kitya, but all weemanyiza okurenewinga your mind from time to time. Mukama yeebazibwe. Kikuleetera n'owo omutima gwo gwennyini okuwulira emirembe. Kikuleetera n'okuwona amangu singa kibanga ekyakutuukako kibadde ekya bulumi. Mukama yeebazibwe nnyo. Sisa Mirembe singa abadde wano yali bawadde obujulizi. Alina oluyimba lwe yayimba. Alina obujulizi bwe bwawa. Yabeera mu mbeera ez'obulumi olw'ebyo ebyamutuukako n'abibeeramu ate era n'atandika okubifaanana. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Obwo obujulizi atera nnyo okubuwa. We should always renew our mind. Nkimanya ebintu ebitutuukako on daily basis bingi. Nesinsonga bibeddewo bifaanana bitya, but whenever you renew your mind kikuwa amaanyi okumuvinga on. Kikuwa amaanyi okuwona. Mukama yeebazibwe. Ate kikuwa ne gap okulaba more opportunities. Omusajja yakukyaye bwe byabadde bwe wabadde obisuubira si bwe biri. Please move on. Renew your mind. Omanye biri byaweddewo. Now it's time to move on. Tobeera kuliyimba lumu buli lunaku abasajja n'anaakuwasa yalikoze obulungi obutali butono naye n'omutwalizaamu kivudde kuki? Kubanga obedde ku luyimba lumu n'oluyimba mwaka ku mwaka. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. We should always renew our minds. Tulabye nga buli renewing your mind kikuleetera okumuvinga on, kikuleetera okuwona obulumi, kikuleetera n'okulaba omusana and to go for other opportunities. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Always renew your mind. After that painful situation, after that painful incident, renew your mind. Mukama yeebazibwe. Romans 12 olunyiriri lwa 2.
Romans 12 olunyiriri lwa 2. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by renewing your mind. Then you'll be able to test and approve what God's will is. His good, His pleasing and perfect will. Mukama yebazibwe. Kanchiddemu. Do not conform to the pattern of this world. Kantandikira. Do not conform to the pattern of this world. Abantu abamu abensi naffe ffennyini tulina enjogera ezibeerawo. Oyo nnamwandu. Oyo single mother. Oyo yafiirwako bbawe munnange. Ataani agenda okumuwasa. Ebintu ebifaanaganako ng'ebyo. Oyo yazaalira ku lujja. Kwegamba ne bibeeraawo. Naawe bw'obibeeramu, n'obituulamu, n'obirowoozezaamu, ogenda kubifaanana. Ate era ogenda kubibeera. Oba oyagala oba toyagala. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. But whenever you renew your mind, buli lunaku n'omanya ebyabaawo byabaawo. Banzaalamu omwana, bankwata na bukwasi, but that's not the end of the world. No renewing your mind, no moving on. Okimanyi nti abantu bangi ekibaleetera n'okutambula nga batunudde wansi kubanga waliwo ebyababaako. Oba oli yamugamba ennyindo nnene kati ye ng'atambula atunudde wansi. Bamugamba oli nabbijjo kati ye ng'atambula atya n'abantu. Naye omanya ekimuleetera ekyo kubanga kimuli munda. Kati olw'okuba akiwulira akirowoozaamu n'akibeera. Ate era ogenda okulaba nga naye yennyini bwe yeetunuulira mu ndebirwamu alaba omuntu ow'ennyindo ennene eringa bulanga ennamba. Always renew your mind. Bible etugambye do not conform to the pattern of this world. Buli renewing your mind. Obeera tokyalaba bintu ng'ab'ekika kyo bwe babiraba. Obeera tokyalaba bintu ng'abantu abalala bwe babiraba. Abalala nga balaba nti gwe wazaalako toyina ky'osobola kubeera, toyina ne ky'oli. Buli renewing your mind bwe balabira ekizibu gw'olabawo omukisa. Because your mind is renewed mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bw'obanga wazaalako, that's not the end of you. Mukama yebazibwe. Buli renewing your mind kikuleetera obutatambula, obutalowooza ng'abensi bwe balowooza oba ng'abakulaba bwe balowooza. Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. We should always renew our mind. Kambawo ekyokulabirako. Sister Nakyambadde ali wano. Sisobola kubanga Sister Nakyambadde mulowoozaako bubi. Ne mulootera birungi. Ekyo kye mulowoozaako era kye ngenda okumulootera. Kubanga mulowoleza kusiraana, kubanga mulowoleza kulemererwa, era nange nja kumuloota nga mulaba agwa mu binnya. Mukama yebazibwe. Mukimanyi nti relationship z'abantu ezimu zifudde. Mumanyi nti obufumbo bw'abantu obumu bufudde. Kubanga abadde alina oguntu gw'alowooza. Naye bakolwebaka bw'ati. Gwaloota. N'agamba biramika bino biriwo ebiti ne bwebiti. Naye nga kyavudde ku kikubanga byalowooza. Olw'okuba byalowooza byabeeramu. Ne bwe yeebaseera bye byakomyewo. Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. Kyova olaba yadde ng'ekintu kibeera kibeddewo. Always renew your mind. Buli lwojja obwongo kw'ebyo ebyabaddewo era tojja kubibeera. Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. Oba tuli ffenna. Yes. Osibira abalala ebweru. Mukama yebazibwe. Kubanga eggulo baakumye omulimu n'obeera mu nnyumba banyimye omuliro songa ate ng'oluusi Katonda abadde alina kyakutaasa. Please move on. Bw'oba nga baakumye eggulo gezaako ewalala. Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. Ebintu bingi nnyo bye batwogerako. Abatwetoolodde,
oba olyawo abaatukuza some step mothers boogera agantuntu naye bw'ogalowooza era ogabeera tosobola kwawukana n'ekyo ky'olowooza ky'olowooza ky'ojja okubeera engero 23 olunyiriri lwa 7 bwetyo bwe tugambye ky'olowooza ky'ogenda okubeera bw'oba owulira nga muli olowooza nti baakuloga era ojja kutambula ng'oli muloge naye bw'oba owulira muli ng'ogamba nze olunaku lwe neesabira ne neekutulako nasumululwa ogenda kubeera musumulule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Stop dwelling in the past. Stop dwelling in the pain. Always renew your mind. Always renew your mind. While renewing your mind on daily basis, kikuleetera okulaba other opportunities. Mukama yeebazibwe. Kikuleetera n'okufuna ebirooto ebirungi. Omuntu n'abeerawo ye Eva alootaga looto gabi kubanga yawulira jjajjaawe byali bwe biti tiyafumbirwa era naawe ebyo byojja okuloota. But whenever you renew your mind ogenda okulaba nga mutuufu n'ensi ye ey'ebirooto ekyuse because your mind is renewed. Ne bw'omuba nga mutudde nga muli mu lukiiko lwa kika Mukama yeebazibwe nga balaba kulemererwa balaba temuyina gye mulaga oba olusi muyina bye mwagala okukola oba mbaga budget nnene nnyo abalala nga balaba nti omukolo tegujja kusoboka. Just renew your mind gw'ogambe gujja kusoboka. Ekyo ky'olowooza era kye kijja okubeerawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kubanga Bayibuli egamba nti Mukama atuukiriza okuyayyana kw'emitima gyaffe. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Stop dwelling in the past. Stop dwelling in the pain. Please, whenever something bad happens to you, it's not bad to think about it, but buli kintu kibeerako n'akaseera kaakyo. Think about it, put it aside, move on, renew your mind. Ogambe byabaddewo, olweggulo lwabaddewo luti enkya lugenda kubeera lulala. As a man thinks, era ekyo kyali, tosobola kwawukana ne byolowooza. Tosobola kundootera birooto birungi ng'ondowoozaako bubi. Omwami wo tosobola kumulootera birooto birungi nga gwe Eva omuteebereza mu bwenzi kugamba buli bw'omutunuulira bw'oti olaba swayitaani era ky'omulabamu ky'omulowooleza kyajja okubeera gy'oli kubanga ne bw'anaakola ekirungi tojja kumusiima ojja kusigala ogamba leero sitaani ampangira kaliwa kumba omusajja alina waliwo kintu kirala nnyo. Ndabyeko abantu abagaana okulya ebintu ng'agamba balabika banteereddemu ono bulijjo nga tankola bulungi bw'ati kumbe Katonda yayogedde naye ayagala kuzzaawo nkolagana naawe naye oli emubiri ebyayita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Always renew your mind but be transformed by renewing your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. God's will kiki Katonda plan kizaatulinako nungi kutukola bulungi kutusanyusa kumulisa magenda gaffe kutukulaakulanya kugaziya nsalo zaffe kutugaggawaza kututambuza amawanga naye Katonda nabwabeera nga ayagala akutambuza amawanga naye nga torenewinze your mind era ojja kusigala waawo kubanga ne bwana banga guddewo oluggi tojja kululaba kubanga obwongo bwo bukyali mu biri ebyayita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Always renew your mind buli lunaku ate naddala ng'aliwo ekyakutuuseeko nga kibi. Renew your mind omanye teri mbeera ya lubeerera. Weeyambuleko ekyakutuuseeko, weeyambuleko ebyasooka okubaako, weeyambuleko bye baakwogerako, biteeke wali, move on. Mukama yeebazibwe. Ne bw'oba nga wayonoonye genda maaso ga Katonda weenenye kkiriza nti osonyiddwa, move on. Mukama yeebazibwe kuba bw'onna alowooza nti nabbi era ojja kusigala ng'oli mubbi. Katonda alaba omuntu eyatuukiridde negw'olyawo nabbi nayenze era weeyitira ddala omwenzi kivadde ki ng'ogamba naye banna ye lwaki sendera ddala nga nti ebyo by'olowooza
Mukama yebazi. Bayibuli etugamba ntubere bagezigezi ng'obwana bw'emisota. Era Bayibuli etugamba nti tetuwanga mubi sitaani. Actually Bayibuli egamba tetwe sitaani aleme kutwekulumbalizaako ng'abatamanyi nkweze. Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. Buli lw'obeera mu galowooza agabi, n'ondowooleza obubi, n'olowooleza boosi w'obubi, n'olowooleza omwami w'obubi, era ebyo by'omulowooleza bye bijja okubeerawo. Awo ne sitaani ng'ajja ng'akukuba obwama kivadde akingogane bannaye. Nange kambeereko kye neeyiya ng'oyongera kwennyika mu ndagaano eza sitaani. Naye abooluganda olwaleero tulabye nti buli lw'orenewinga your mind kikuleetera okulaba obulungi bwa Katonda, kikuleetera okumanya n'olingizaako mu future yo, Katonda n'akulingizaako mu future yo. Naye bw'oba ng'okyali mu byayita, otunuulira jjajjawo bye yalimu, otunuulira famire yammwe entambula, tewali n'omu yafumbirwa, tekuli n'omu yakola bw'ati, naawe n'obitunuulira ojja kubibeera era tojja kulaba bulungi bwa Katonda. Bw'onaabeera mu biboozibozi senga byeyakunyumiza, bw'onaabeera mu gaboozibozi abakazi b'emizigo bye banyumya, naawe n'obibeeramu n'obirowolerezaamu ne mubisiibamu, ojja kubibeera, famire ye ejja kubibeera. Kuba Katonda talina wagenda kutandikira, ne bw'anaaba ng'ayagala kuzza bujja mwami wo, bw'ojja kulabirawo ddala ekisiraani ekiwedde emirimu. Mukama yeebazibwe. Katonda ne bw'anaggulawo olujja olw'omulimu omupya, olw'okuba boosi oli gwe wasookako yakuyisa bubi, abamu baabakwata bukwasi gye mukolera, naddala abaana bali mu mawanga g'Abawalabu. Bw'onaabiraba nga baboosi bonna Abawalabu bali bwe batyo, ojja kulemwa amawanga g'Abawalabu omalirize ng'ozze Uganda obwavu bukulume. Naye renew your mind. Okikkirize nti Abawalabu abamu balungi, abalala babi. Okikkirize nti abaami abamu weewaawo babi, bayaaye, bakumpanya, naye eriyo abaami abalungi. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Kikkirize nti eriyo abakyala abalungi. Katonda talekerangaawo kutonda. Basebo ne banyabo, Katonda talekerangaawo okutonda bakyala balungi. Akatiba ka Katonda tekaggwesangayo. Bayibuli egamba nti alina akasanvu, nange simanya kasanvu bwajje kali. Naye gwe bw'onaabeera awo baŋŋamba abantu, baŋŋamba obufumbo buzibu, n'obeera tojja kufumbirwa. Kubanga ekyo ky'olowooza era ekyo ky'oli. N'olwekyo always renew your mind bw'oba ng'onaagenda mu maaso. Bw'oba ng'onaabeerako w'otuuse, always renew your mind buli lunaku. Wasooka wa Muwalabu mubi kituufu nnyo, renew your mind ogambe nti agenda okuddako si bw'ali. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Sister Nabandova Imelda, thank you so much for coming. Aine Frank, thank you so much for coming. Mukama yeebazibwe. Era bw'onaabeera ng'oli awo mmwe abali wano nga muli bafumbo, abasajja bonna benzi, n'owuwa atayenda ajja kubeera mwenzi. Ate gy'onaakoma okimukomererako, kubanga akamwa katonzi, okufa n'obulamu bibeera wansi wa lulimi lwaffe. Gy'onaakoma okugamba sajja mwenzi, kisajja ajja kwenda. Kubanga era ne lwatayenze ojja kukimusibako nti ayenda. Ne lwaludde ku mulimu ojja kumukimusibako nti ava mu bakyala. Basajja mmwe abali wano abandabo bampuliriza oba bagenda okujja oluvannyuma. Murenewinga your minds, mulekerawo okuwoza abakazi bonna. Obijjawa gwe bagambye nti Katonda alina akatiba kamu. Singa yalina kamu singa ffenna tufaanagana. Naye osangawo nze ow'ennyindo ennene, n'osangayo ow'amaaso amanene, n'osangayo ow'akabina akanene. Ekitegeeza nti akatiba ka Katonda alina obutiba bungi, tosobola kumumalayo. Mukama yeebazibwe. Waliwo akatiba akawumba owuwo nga kanjawulo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tugenda kusaba. Essala gye tugenda okusaba, Katonda atuwe ekisa.
kubamba buulire bayibuli egamba nti si lwa maanyi si lwa buyinza naye lwa mwoyo wa katonda. Katonda atuwa ekisa akawungeezi ka leero kano renewing our mind n'ekigambo kye. Bayibuli egamba nti atuma ekigambo kye okutuwonya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe. Haleluya, Mukama yeebazibwe. Tugenda kusaba mbadde nnoonyayo oluyimba lwa kusinza tulyoke tuyingire mu kusaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Naye nga mwena mbaaniriza abaakajja tubadde tusharinga ku topic egamba nti we should always renew our minds. Haleluya, tugenda kusaba tumaze okukkiriziganya nti bwe turenewinga our minds obulamu bwaffe butereera mu linnya lya Yesu Kristo. Olwaleero tugenda kugwa mikono gya Katonda atuyambe atusumulule obwongo obubadde bwakwata olw'ebyo ebyatwogerwako olw'ebyo bye twasanga gye twayitira mu linnya lya Yesu. Bayibuli eyogera n'egamba nti Peetero yali yeebase mu kkomera malayika n'ajja n'amukoonako n'amuzuukusa. Wabeerewo Katonda omuyinza wa byonna, omuntu gwanzuukusiriza abadde atambulira mu byayita, abadde ali mu bulamu ng'obulamu bwesiba naye nga bwesiba lw'ebyo ebyasooka okumubaako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omukazi oyo ayi kabaka w'abakabaka abadde aloota agaloota ag'okufa, abadde aloota abantu abaafa Mukama naye nga kiva kulowooza ebintu byasiiba ng'alowooza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nsabye amaanyi g'ayi kabaka w'abakabaka gazze bujja obwongo bw'omukyalo oyo Mukama, gazze bujja ensi ye ey'ebirooto Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Waliwo omukyala ng'oli mufumbo nga gwe obwongo bwo bwakwata olw'okuba omwami yakolako lumu ensobi, kati gwe n'okibeerako. Katonda omuyinza wa byonna akunyambire mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Asumulule ekyo ekyakwata obwongo bwo, akuggyemu olowooza ogwo gw'olowooleza obubi baawo ate n'osigala ng'ateera n'okubimulootera obimulootedde mu linnya lya Yesu Kristo Katonda omulamu akunyambire, akusumulula, akuggyemu ekyo ekyali kyakwata obwongo bwo, ekyagala okutta obufumbo bwo, ekyakwambaza obukaawu, kubanga omusajja buli lwakomawo olaba ng'alinga ava mu bwenzi, olaba nga sitaani. Katonda omuyinza wa byonna akunyambire, akusumulule. Nyimusabami n'abakyala Mukama nga batambulidde mu bulumi okumala emyaka mingi olw'ebyo ebyasooka okubabaako. Bayibuli esomesa n'egamba nti mujjukire ebyo ebyasooka okubabaako mu linnya lya Yesu. Taata, abantu abo bansisinkanire abaludde ebbanga nga batambulira mu bulamu obw'obulumi olw'ebyo ebyasooka okubabaako, kati nga tebakyalina na muntu gwe beesiga. Buli gwe bamutunuulira balaba nga tebasobola kubeesiga. Abamu balemedde ku nzijja lwakuba ebyasooka okubabaako, bagamba tebalina musajja gwe balina kwesiga, tewali mukazi gwe bayinza kwesiga. Taata omuyinza wa byonna, sumulula obwongo bwabwe, zabujja obwongo bwabwe, zabujja endowooza zaabwe mu linnya lya Yesu. Ebyo ebibali mu bwongo Mukama ebireese n'amagenda gaabwe okubanga masibe, ebireetedde n'emikisa gyabwe okubanga
bisibe kubanga ku bitima gyabwe kuliko obusungu. Mukama Taata basumulule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nsabira abantu mwenna nga mutambulidde mu bulamu obw'obulumi olw'ebyo ebyasooka okubabaako, abalina omwoyo gw'obusungu. Katonda akunyambire akusumulule mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, kubanga obwongo bwo bwe bubeera busibe n'ebisigadde bijja kusibibwa mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. Ekisa kyo kimere Mukama. Mwebale nnyo abooluganda abatandise naffe paka wano we tutuuse mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Obudakiika tubeddeko obutono kuba natandise leeti, naye nga nzikiriza nga genda maaso nga weebuulira ku kigambo kino. Renewing your mind. Buli ekikubaako nga kibi weemanyiize okurenewing your mind. Ne bwe kiba nga kyakubeddeko misana, buli lwe renewing your mind kikuleetera okuwona obulumi. Kikuwa chance okumuvinga on. Kikuwa chance okulaba other opportunities. Kikuwa chance okulaba nti mu nsi eriyo abantu abalala. Kikuwa chance okulaba nti ensi tekoma kwoyo omuntu omu bw'ate yakukola obubi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ne bw'aba nga omuntu yakola bubi, ensi tekoma kwoyo eyakukola obubi. Katonda alina abantu be yatonda nga balungi, nga beesigwa era nga gye bali. Naye bw'oteesumulule ne weetakkuluza ku ebyo ebikuli mu bwongo, ebyo ebyasooka okubaako n'obivaako, n'omulungi bw'anajja tojja kumulaba. Ojja kuyingira mu maka g'omuntu ng'ogenze kukola, ng'ogenze n'endowooza mbu bonna abantu babi, baboosi babi, abawalabbo babi, era bw'onaatuukayo omutima gwo tegujja kubeera mutebenkevu, tojja kufuna mirembe. Lwaki? Kubanga ogenze n'ebino ebyasooka okubaako obiwaludde, byewasooka okusanga eri obiwaludde obiyingiza mu nnyumba y'omuntu, kumbe yalibadde mulungi gy'oli. Olyo nno olyoka otugga effeesi. Mukama yeebazibwe nga naye omuntu talaba wakutandikira, naye ng'ekikutuzizza feesi biri ebyasooka okubaako bye baakugamba. Bayibuli etugambye mu Romans 12 olunyiri lwa 2 tituleme kubeera transformed by the patterns of the world. Tuleme kubeera comforted, okugoberera oba tubeere comforted lya Yesu, tubyesonyiwe. Bw'oba oyagala okubeera omulamu obulungi, tambulira ku pattern ya Katonda oli mulamu. Katonda abampeera ennyo omukisa nga mu renewing your minds. Bw'obanga olina obulumi obyakutuuseeko olunaku olw'eggulu, ensi tekomaawo ku bulumi obwakutuuseeko eggulu. Bw'obuba ng'ola ya netiwaka yange etandise okwekyanga, ndooza kankome wano mu linnya Mukama abankuumire era abanjagalire ennyo mu linnya lya Yesu Kristo. Amiina. Intaneti yange etandise okwekyanga. Musule bulungi abooluganda. Tunaddamu olunaku olw'Mande, tubadde tukyagenda mu maaso n'okwebuulira n'okumeditatinga ku kigambo kya Katonda kino, how to renew our minds. By the way, kankomekereze ne kano, how can you renew your mind? Kwe kulowooza positively. Mukama yebazibwe. One of the ways gy'osobola okuyitamu ku renewing your mind, lowooza ebiri positive. Lowooza ebiri positive of whatever happened to you in the morning the other day, oba omwaka guli ogwayita. Bw'obanga omusajja yasooka yakuyisa bubi, kaakati tandika okulowooza nti eriyo abasajja abalungi ojja kumufuna, kubanga Bayibuli etugambye nti omuntu kyalowooza era ekyo kyali. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda.
internet yange yavuddeko ndabika kati esimu yeetadde ku data ne mukama yebazibwe. Sitaani bwatyo buli lwalaba nga aliwo ekinayamba abantu ng'aleetawo obubadi. Mukama yebazibwe. Engeri endala gy'osobola okuyitamu ku renewing your mind is to read the word of God. Kubanga lwosoma ekigambo kya Katonda, there are many promises of God. Zikuleetera gwe kenyini spirit y'okuddamu amaanyi, zikuleetera obulamu bwo, zikuleetera obwongo bwo okulaba nga ensi tekomaawo mu linnya lya Yesu. Buli lwosoma ekigambo kya Katonda, wemanyiza okusoma ekigambo kya Katonda kikuyambako ku renewing your mind. Wemanyiza to have this positive thinking, nolowooza ebintu ebiri positive, notalowooza kufa kwokka. Omwami wo, famire yo, oba bosi wo, abalala nga bamulaba bubi, abawalabu nga baboogerako bubi, tandika okuboogerako obulungi, tandika okwatula ebigambo ebirungi. Ojja kulaba olw'okuba okwatula kwakamwako. Bayibuli egamba mu Revelations nti omubi bamuwangula olw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'olw'ebigambo by'akamwa kaabwe. Buli lw'onayatula ebigambo ebiri positive, era ojja genda okulaba nga otandise okulaba positive results mu linnya lya Yesu. Buli lw'oyatula obulungi, oba renewing your mind, oba flashing obutwa obwa pain obwakuyingiziddwamu, ne bugenda mu nsenyi enkalu, no moving on with your life. Buli lw'otandika okulowooza ebirowoozo ebiri positive, ebirowoozo ebiri positive bikuleetera okuflashing out obulumi, ennaku, amaziga, n'obyekunkumulako, obulamu ne bigenda mu maaso. Kubanga ogenda kubeera mulamu nnyo, ate ogenda kufumbirwa, ate ogenda kuwasa. Bayibuli etugamba nti tulituuka ku ntaana zaffe nga tulabye emyaka mingi. So ensi tekomaawo, bakunyiziza ensi tekomaawo, enkya waliyo obulamu obulungi. Bayibuli egamba nti Mukama tulinako birowoozo birungi byakutusanyusa, byakutukola bulungi. Baagala nnyo mukwano gyange, Mukama bankuumire, tunaddamu ku Monday. Shalom.